Bwokutebereza ddi abayizi abali ewaka lwe banaavaayo badde mu bibiina kubanga gavumenti yategeeza nti balina okusooka okugema abayizi mu masomero olwo galyoke gagulibwewo. Wabula ekibiina ky'ebyobufuzi ekiwakanya gavumenti, Alliance for National Transformation, kiwandiikidde Minisitule y'ebyenjigiriza ne Paalamenti nga baagala abayizi mu bibiina byonna bakkirizibwa okuddayo okusoma mu mwezi ogw'omwenda kubanga emyaka giyita ate ng'abayizi bagenda bava ku by'okusoma. Kale okubagamba okulinda okubagema kufaananako okujja abantu ku mulamwa. Continued closure of schools portends a loss of an entire generation. And no country in their right senses can go that way. We must embolden this nation to survive amidst the challenges of COVID. Amawanga gonna n'eryaffe nga mulitadde liteekeddwa nnyo okuba careful ku nsonga y'okuyigirizibwa kuno nti abaana basaanidde mu mbeera yonna okusigala nga bakola ki, nga basoma, nga bayigirizibwa, tuleme kufuna kizibu mu maaso ekya generation etafunye kuyigirizibwa. Akadde kano ekibiina kya siniya esooka ne siniya ey'okutaano birimu abayizi ba myaka ebiri, abankumi bbiri mu abiri wamu n'enkumi bbiri abiri mu gumu. Alliance for National Transformation ewadde ensonga kumi gavumenti z'esobola okweyambisa n'essa mu nkola abayizi baddeyo basome. Extremely urgent, and this proposal comes in good faith. Bawabudde gavumenti abayizi basomere mu mpalo nga waliwo abasoma ku makya n'abala basoma olw'eggulo. Olunaku olw'omukaaga lutongozebwe mu nnaku ez'okusomesezaako abayizi ebisomesebwa oba syllabus mu primary ne secondary bifunzibwe kisobozesa abayizi okubikwata amangu n'okubimalayo. Abasomera ku mutimbagano bakkirizibwa okukola ebigezo. Ebigezo bya UNEB bikolebwa emirundi ebiri mu mwaka, wabeerewo ababituula mu gwokutaano n'abalaba bituule mu December. Abasomesa abawummula bayitibweyo bayambeko kw'abo abaliwo baweebweyo akasiima akasaanidde kubanga ebyokusomesa bingi. Amatendekero aga waggulu gayingiza abayizi emirundi ebiri mu mwaka. Amasinzizo gagira gazika amasomero ebibangirizi gasomesezeemu abayizi engeri gye kiri nti bateekeddwa okusoma nga beewadde amabanga. Gavumenti eweereddwa amagezi ebangewo enkola ey'okulondoola abayizi okumanya abaawanduse oba abafunye embuto mu muggalo. Abasawo b'okubyalo n'aba LC bakkirizibwa okulondoola amasomero mu bitundu byabwe okulaba nti nnambika n'amateeka Minisitule y'ebyobulamu ze yawa amasomero gano gazigoberedde. N'olwekyo kikaluubiriza okugamba okuteekayo wa siniya 1 ow'omwaka guno, owa siniya 1 ow'omwaka eyamala omwaka guli nga tannakola ki, tannayingira. Ate nga n'abo aba siniya 2 baba balina okusooka obbaviira ogenda mu siniya 3, kyokka jjukira owa siniya 4 tannafulumamu. Kaakati twetaaga okusala amagezi tutaggulula tu education system. Ebitongole ebirwanira abaana nga UNICEF ne UNESCO byawadde dda amagezi nti abayizi basobola okuddayo mu bibiina kubanga ekirwadde kirumima mawuggwe tekibakosezza nnyo. Alliance for National Transformation bewunya ki gavumenti kyerinda ate nga bakugu mu nsonga eno bamaze dda okuwa okuwabula kwabwe. And the future of the nation has never been at stake like it is now. Other things can wait, but not the children, not the destiny, and not the generation. They can't wait. Abantu n'ebitongole eby'enjawulo bivuddeyo ne bisa gavumenti ku nninga okugulawo amasomero abayizi baddemu basome kubanga bafiiriziddwa ekimala. Wabula amasomero agasukka mu 10 banka ziteekateeka kugatunda okwetoola eggwanga kubanga bannannyinigo balemereddwa okusasula ensimbi za banka zino. Gavumenti yavuddeyo n'etegeeza nti terina nteekateeka eyambako masomero agoolekeddwa okutundibwa okwebbulula era bannannyinigo be balina okutetenkanya okusasula looni za banka. Kino kireseewo okutya eri ab'ebyenjigiriza nti newankubadde amasomero gayinza okugulibwawo abayizi abali mu masomero g'obwannannyini banka ze gagenda okutunda ate boolekedde okufiirizibwa ekigenze ewala. Gavumenti ey'obuvunaanyizibwa era eyagala okuyamba ku baana kubanga essomero si lya businessman yekka wabula ly'abaana, kwe kuyimirira okubeerawo okuyimirira ne bannannyini masomero nga mu byo basobola okuyamba okunegotiatinga ku mabanja ago ne banks ez'enjawulo. Carlton Scovia Nakamia, BBS Telefina. Webale Carlton Scovia Nakamia, olwaleero ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital Authority.